Hallelujah. Mukama yebazibwe mikwano. N'olwaleero nate tubaaniriza ku Crusade Ground. Mujje mwenna ku lukuŋŋaana lw'enjiri. Twayaniriza mu ggwanga lyaffe omubulizi w'enjiri Nakinku. So mujje ku lukuŋŋaana. Abalwadde musooke mulindeko baleeta. Katusooke tudiringe n'abalwadde b'emitwe. Bwe tunaamala nga tubatuma abalwadde, abafu, abakoze batya, bonna mulyoka mubaleeta. Naye katusooke tujjanjaba emitwe, bwe tuvaawo olukuŋŋaana lujja kweyongera. So otherwise kansuubire nti musiibye bulungi, Mukama abakuumye bulungi. You are most welcome to the last chance to the Pentecostal Church, Lunyata. Evangelist Gerard Mukuye, Mukama yamutugabudde mu season eno eya COVID-19 mu nsi gye bayita New Normal. So twagala okwebaza Katonda. Mikwano eri abapentekooti twagamba ennyumba tugenda gimalamuko akaseera. Pastor Bugembe yayimba akayimba nga kagamba ennyumba ekaddiwa kyetooke lino lyetaaga enkondo. Kayimba ako simanyi wali wakamanyi. Bw'oba okafunye okanteera mu inbox. Nkagala. Naye yensonga lwaki tuli mu kulwako mu nnyumba twatunuulira ekitabo ne tujja ne tutuukirira ne tunuulira ekkanisa ne twebuuza ekibuuzo ekkanisa kye ki, ne tuyanukula ekibuuzo ekyo, ne tugenda ku ddaala eddaala ne tubuuza ani nannyini kkanisa, ne tuvaawo ne tweyongera mu maaso ne tutandika okuyingira mu masomo agasomesebwa mu kkanisa. Mu masomo ago twatandika n'ebbereberye erisinga okuleekaanibwa, okusinga amalala gonna lireekaanibwa n'okusinga okutambula olugendo lw'okutambula ne Mukama waffe. Ye doctrine oba enjigiriza ey'ebiweebwayo. Mu yo twatunuulira ebimu eby'ekkumi, ne tunuulira ebibereberye, ensonga y'ensigo, ensonga ya Thanksgiving, ensolooza yaabyo, ne tubyawula. Buli waddembe okuwa eky'Abaleevi kubanga gwa amateeka ge gakyakufuga. Kyokka ate bw'oba osumuluddwa ku mateeka ojja kuwa ekya Abrahamic oba ekiri mu oda ya Melkizedek. Ne tunnyonnyola ebigambo bingi ng'ebibuuzo by'abatuuliriza bwe byabadde. Abali mu byuma ebibuuzo babikuŋŋaanya, akirina tokisigaza. Olwaleero twagala okweyongera nga tupiikingira we twakomye jjo twabadde tunuulira kye bayita qualifications. Bayibuli tekirumyemu n'egamba nti abakulembeze ab'ekkanisa, abasumba, abakadde, abatume, abalabirizi, abadyankoni balina okubaako ebisaanyizo. Tebayitawo buyisi. Ekye Uganda twakibuuka twali tetwasomawo, anti nga ffe olukuba olukuŋŋaana nga tubuuza mubalokose, nga tubuuza ani asigala wano akumeekume banne. Era ebyenkomerero balondanga chairman w'oku kyalo bw'aba abadde mubalokose ng'atandika kusumba. So mitawana mingi ne gisangibwa mu lugendo, abantu nga gwe bataddewo okusumba banne, naye alina kasamoni aka kamu bwe kaba kawera. Kale n'atandikira okunaayungayunga. Mukama n'awanirira olw'ekisa ekingi, ekkanisa n'etuuka weetuuse. Naye ekibuuzo ekikulu abooluganda, tusigale nga tukyatambula mu ntambula y'emu oluvannyuma lw'okubeera nti okumanya, okutegeera kutwegaseeko. Abaana tubasindise ku masomero bagenze ne basoma ne beetegereza ffe bye tutasobola kwetegereza. Tusigaze ebikyamye, olwo school fees abaatumenyedde ki? N'olwekyo yensonga lwaki mu ssomo lino ery'obukulembeze bw'ekkanisa gyo twatunidde qualifications
era leero twagala kupikingira nere tuyinza kupikinga nga omubulizi w'enjiri Nakinku ng'ebipande bwe bijje bimwogerako kasooka atubuuzeeko tubeere nga tweyongerayo. Hallelujah. Amen. Twebaza Katonda nti tukyali balamu, akyatuwadde omukisa nga tukyassa ekyamateeka 3:11 ekitabo ekyamateeka olwokubiri 3:11 tutandise bwe tukola qualifications zino. A qualification qualifies you to a certain level. They are not just there. It's a qualification is for what? If you don't have them, you don't need to be told that you don't qualify. Qualifications are the disqualifications. Ebikusaanyiza byebikuwanduukulula ebisaanyizo bwe bateeka wali nti ayagala omulimu gw'obusomesa. 1, you must be with a diploma in primary education. 2, you must have an experience of 6 years. 3, you must be married. 4, you must be coming from one north. Kati gwe bw'osomako wadde baziyita qualifications, bw'olaba tozirina ziba zikyusizza erinnya. Bw'oba tozirina zifuuka ki? Disqualifications. Qualifications ze ziqualifyingisa abantu ate ze zibagoba. Bwe tujja ne tukola interview omu n'ayingira omulala ne bamugalira ebweru otyo gwe kasita bayiwa ebisaanyizo nga weekebera. Bwe weekebera ate tebaleetayo birala ebiga nti atagwanidde ali bwati togwanidde, ali bwati togwanidde. Bo boogerako agwanidde. Okitegedde? Yesebo ng'olina bino wammanga. Bw'atabina totutawaanya. Kati nze amateeka mu constitution, nze nsoma amateeka. Yesebo amateeka mu constitution gagamba bwe gati eya Uganda okufuuka chief judge oteekwa okuba nga osavinze emyaka 20 ng'obadde lawyer for 20 years. Owulira effujjo ng'oli muwolereza okumala emyaka 2. Bateeka qualification whereby in Uganda the first person gwe baakajja mu Uganda ye Bat Katurebe okubeera judge nga mu Uganda temubaamu n'oku qualifying okubeera chief judge. And the first chief judge nga waawano mu Uganda ng'asomedde wano n'akulira wano yoona aliko kiba kitegeeza ow'ekitiibwa Bat Katurebe ateekeddwa okuba nga asukka emyaka 5. Otyo oteekwa okuba nga okuze nnyo kakati nemmanya nga nze gw'omanyi qualifications okubeera bank manager wa Bank of Uganda. Sikyazijjukira. Baateekawo ebintu era mu abavubuka babalimbira bwereere. Bwe weebuuza omusajja lwaki bamuleetera kaliba n'asigala nga yakyasayininga. Baateekawo qualifications nga tebamanyi baziteekawo lwa fitina ne zibalema. Mu Uganda ne mubulamu akwalifayinga. Kakati ekyokubeera omujaasi nga gwe okulira kooti y'amagye qualities baateekako. Omu bwe yalitayalinga nga banoonya ddawo nga tebamulaba ng'olina kubeerawo na acting nga tebamulaba. Kakati bafaaki? A qualification is a qualification. Kakati bwe ba qualification nze nejja mudda muba chief judge. Ensika ekyukeke kuleki mpozi nga tukutte ku nnyinga eyo egoba mu ffe. Nsomye nnyina emyaka 4 tandika okusoma nnyina 4 kati olina okutambula emirala 2 kati nkole practice nga ensavinge nga lawyer emyaka 2 eyo 6
kyokka ne basaayo etteeka retirement ekoma ku 65 bakibagobyemu olwo baali abasajja banna meera yagamba mujooga soma Musumba tuli mu kyamateeka 3:11 lugambye now what I am commanding you to do today is not too difficult for you or beyond your reach. Kubanga ekiragiro kyembalagira leero tekiyinza kubakaluubirira. Yes sebo. So tekiri wala. Neyongereyo. Yongera se. It is not up in heaven. Kino kye tubalagamba tekiri mu ggulu. So that you have to ask. Mwe mutuuke n'okugamba. Who will ascend into the heaven to get Ani it? anaatugendera mu ggulu akituleetere. And proclaim it to us. Akitugireyo. So we may obey it. Tusobole okukikoberera. No. Nedda. Is it beyond the sea? Tekiri na mitala w'amayanja. So that you have to ask. Gw'otuuke n'okwebuuza. Who will cross the sea to get it? Ani anaasomoka ennyanja to proclaim it to us so that we may obey it. Tusobole okigoberera tukigondere. No, the word is very near you. The word is very near by you. It is in your mouth. It is in your mouth. Katonda. Musumba ne bulekera. Katonda. Yes sir. Ebintu byabitukweka. We yabiteeka. Alabanga ne yabituteeka mu kamwa. Gabiri ku lubalaza. Nga biri awo. Ku lusegere. Abasumba ekibagaana okusoma. Timoseewo ekisooka 3 olunyiriri olusooka mpaka ku 10 kiki? Anti Musumba ekitugaana tuba tunoonya byakubuulira balala. So se byaffe. Tetusoma kwedifayinga kweriisa kuzimba mmeme zaffe kuzimba bulamu bwaffe kuzimba karakita zaffe wabula tunoonya tugisoma tufune obubaka bwe tunaababuulira mmwe. Ne mugonda ne tunyumirwa okukulembera abagonze. Basi katika tweyongere. Katonda bw'agamba. Musumba sooka ogambe ekituufu bwe kirina okubeera. Kirina kubeera kitya? Kubanga ekituufu kyalibadde nti Bayibuli nsooka nengisoma nenjitegeera n'okyuka nenkolamu omulimu gwa transformation. Otyo omulimu ogwo gwe nkozeemu n'ogenda nendyoka neetikka byentegedde ebyenkomyeko byentandise otambuliramu n'ebitwala abooluganda. bw'okyukanga okyusanga baganda. Very good. Kakati ekyo ekyawanikibwa tukirabye. Bayibuli kyekigambo kye batuwa. Bwe baakituwa tuyina kukitambuliramu tekikyuka. Bayibuli tekyuka. Muve mwono katemba eno Bayibuli eringa nnyanja. Eno Bayibuli gye mulabeeyo. Bayibuli okugitegeera. Bayibuli ekitabo ekyali kisinga obuzibu baali bakiyita ekitabo kya kubikkulirwa. Naye nze ne ntandika okwebuuza lwaki bakiyita kubikkulirwa nga ate kibikke. Ng'abasumba bagamba kubikkulirwa oyo ekyo ekitabo kigendeko mpola. Ojja gweddawo lyabwe oyo kubikkulirwa. Ebintu bingi ebikweke. Ne bakituuma kubikkulirwa. Ne bakituuma kubikkulirwa. Teriyo switi akaawa. Nga switi. Kubanga erinnya lyokka lye baba bamuyise limumala okuba nga takaawa. Limumala. Sweet Pepisi yali mwaka kakyapambalasa akatonotono. Era bamuteekako ekigambo ekirala. Sweet Pepisi. Ne batamuleka mwerere. So bassebo ne bannyabo teriyo kattanyenje ng'ataga nti awabulamu. Teriyo muyige buyizi. Tuyiga tusome tebalina budde balimba bulimbi nakakisoma emirundi 4. Ngoli kwen. Bakulisaawe ne batya. Hayi bwe mugamba. Abasumba bwe mugamba. Mwe babulizi b'enjiri mugamba. Bayibuli fa ababulizi b'enjiri ng'ebyo tubabuulira byaki. Mmwe muba mukanga. Ababulizi b'enjiri. Abasumba buli kwosanga nawulira n'eyagamba osokyawo.
ngagamba nasoma bayibuli emirundi 18 sirabanga mpita mu bayibuli naye nga kyayogera kituufu. Crusade ino yazera si chance. Crusade yazze. Ebyo byonna byakukyalirwa. Tetulina kintu kye tugenda kuyitako. Tewali oba kiri munju oba mu kisenge. Empeta muzirumbi. Obufumbo mu bulumbi. Naye byonna biri mu kitabo kino. Biri mu kitabo kyemuga nti musoma. Sife twazze nakyo. Wetukootinga wewo. Musumba. Ebintu. Mbagamba nti byakyuka tebiri bwe bityo byali bya the Bible mbwe ya outdated. Awo boyogedde ng'oli gwe batera okwogeza gwe bawandiikirako ebigambo. Otyo. Which is wrong. Kakati soko nsomere Malaki 3:6. Malaki 3:6 bamanyimu olunyiri lumu lubeera lwa 3:8. Mukaga togisoma. 3:6 kitabo kya Malaki. Malaki 3:6. Okay, Malaki 3:6 lugambye bwe luti, I the Lord do not change. Katonda tachuka. So you, O descendants of Jacob, are not destroyed. Yali alayirira baana ba Yakobo bye yeerayirira. Sichuka. Tachuka. Yakobo. Yakobo, the book of James, chapter 1, olunyiri lwa 17. James 1:17. Agambye, every good and perfect gift is from above, Otyo. coming down from the Father of the heavenly lights, Otyo. who does not change like shifting shadows. Mbutachuka. Like a shifting shadow. Eyo Luganda egamba tachuka nemuye temuli wadde kisikirize ekyokuchuka. God does not change. Standards ze tezichuka. Ziri weewawe era amina. Ziri weewawe era amina. Tachusa standards za butuukirivu. Tasobola kubasalirako kye yayogera kyategeeza. Bw'obanga tokituuseeko, don't make a church. You have fallen short. You have fallen short. Bw'obanga tolina qualification ezo wejje mu layini nga tebagobyemu bugobi. Ku mulundi guno yatuyamba n'azituwa. Tuleme kubeera ng'oli omusajja. Otyo nsaba ozibasomere. Christopher Mutuguli omusajja. Omusajja. Ozibasomere mu 1 Timothy. Ku speed. Yes sir. To concentrating ku marriage. Twagala twogere marriage. Abasumba olunyiriro mweyimamu okuddamu okuwasa. Mbabuulira ne mu Amerika yonna muyimye mu Matayo 19 okuwasa. Ate Abamerika be bajja babitembeeya wano. Okay. Tugenda kusoma Matayo 19. Tusome n'endagaano enkadde. Kiki Katonda kye yali ategeeza. Tusome ne mu version ez'enjawulo. Omusumba obwowulira atawulira musango. Duka. Soma. Okay. Omusajja musumba gwe mbadde mbagamba. Bayita abanajja ku mbaga. Bwe batuuka ne bazira embaga. Bwe bazira embaga ne bayita mbagagga. Ati bwe bamala okuyita abanajja ku mbaga ne bazira. Bo bagenda mu nte zaabwe bagenda mu ki. Nagamba mugende ku street. Muleete buli gwe musanga. Eyo Matayo 22. Ne babaleeta ne babayiwa mu holo. Naye nannyini mukolo bw'atuuka aba ayisa amaaso n'abaako gwe yabuuza, wayingidde otya wano? How did you enter here? Ng'ate abasajja babalonze ku kkubo. Naye kituwa amagezi agamanya nti waliwo ekisenge ekyali kiyitibwamu abantu ne baweebwa ebyambalo ne balyoka bajja batuula eno. Ono teyatawaana. Yensonga lwaki kikulu okuddayo kasengejja. Ne tukakebera. Si kulwa batubuuza. Mwafuuka mutya abasumba. Kakati okalaba. Era kasita twasomya akasengejja. Yes sebo. Abasumba ne beegoba mbadde ne kulayini kuna abasumba bangi. Tebalabiseeko waliwo abadde batera okulabika. Ekyo kye mukola kye kituufu. Ekyo kye mukola kye kituufu. Kuba ne bwe weekweka minzaani.
ebegenda kupima ebegenda bapima soma ku requirements zino wamanga batugambye Timotheo ekisoka 3 lunyiriro lusooka. Here is a trustworthy saying, if anyone sets his heart on being an overseer, he desires a noble task. Now, the overseer must be above reproach. Ateko kuba atalina kyakunenyezebwa kyonna. A husband but of one wife. Nga musajja alina omukazi ate omu. Must be temperate. Ateekwa okuba ng'amanyi okwefuga. Must have self-control. Ng'asobola okufuga omubiri gwe. Desires ze byetta. Ng'ateekwa okuba nga okimaza gweyitamuze mpite mu Luganda. Okay. Oba osoma Oluganda nsoma Oluzungu. Okay. Respectable, hospitable, able to teach, not given to drunkenness, not violent but gentle, not quarrelsome but quarreling, not a lover of money. He must manage his own family well and see that his children obey him with proper respect. If anyone does not know how to manage his own family, how can he take care of God's church? He must not be a recent convert, or he may become conceited and fall under the same judgment as the devil. He must also have a good reputation with the outsiders, so that he will not fall into disgrace and into the devil's trap. Genda kulomwenda. Diakons likewise men worthy of respect, sincere, not indulging in much wine, and not pursuing dishonesty. They must keep hold of the deep truths of the faith with a clear conscience. They must first be tested, and then, if there is nothing against them, let them serve as deacons. Kati test gye bagamba temwagikola. Time for retake. Kati tuba testinga. Ate era ebirooto mubadde mu biroota. N'oloota nga babawadde ngo ekyokuddamu nga ansa tomanyi ansa yakuwandiikawo. Bulijjo muloota nga muzeeyo masomero. Mwali temumanyi nti muloota ffe. Naye this is a school. Back to school. Back to school. UPE. After COVID. After COVID. Agambye kyasigwa ekigambo ekyo nti omuntu bw'ayagala okuba omulabirizi yeegomba omulimu mulungi. Kale omulabirizi kimugwanira obutabaako kyakunenyezebwa. Abeerenga musajja wa mukazi omu nga tatamiira, nga mwegendereza, mukwata mpola, ayaniriza abagenyi, ayigiriza, tayomba, takuba. Gwe mukazi gwe bawo bw'aba yakubako, muwandiikawo erinnya mugayo oyo wange yankuba, ate nga yeeyita mulabirizi. Omuwombeefu, atalwana, ateegomba bintu, afuga obulungi ennyumba ye lwe lwokuna olwo luveeyo ludde wali. Afuga obulungi ennyumba ye lwegatte ku luli nga musajja wa mukazi omu. Kubanga bye tugenda okwogerako. Afuga obulungi ennyumba ye, agonza abaana be mu kitiibwa kyonna. Naye omuntu bw'atamanya kufuga nnyumba ye ayinza atya okujjanjaba ekkanisa ya Katonda? Nsolo lwekomyeko. Olwokubiri, olwokuna,
n'olwokutaano ze tugenda okwogerako ayina kuba omuweereza ku baana abadiikoni bagambye in the same manner likewise the deacons oyina okuba nga oli muweereza ataliko kyakunenyezebwa 2 ng'olina omukazi omu 3 ng'okuza ndi ku kino kati nzikyusizaamu tusobole okwogera oda ngivuddeko toliko kyakunenyezebwa olina omukazi omu okuza abaana bo mu kitiibwa ekiddako nga ojjanjaba ekkanisa ya kristo mbu bweba ekulemye bw'olema okukola ebyo ate onoojjanjaba otya ekkanisa ya kristo pawulo ng'agamba amaka bwe gabalema eno temujja ku kyaki ngamba tojja kanisa gyesonyiwe lwaki kubanga ekkanisa ye mukazi wa kristo mu Befeso essuula ey'okutaano bayibuli etulagira mu lunyiriri olwa 3:2 ng'egeraageranya ekkanisa n'omukazi naye ng'ekkanisa mukazi wa kristo omuntu alemu omukazi aba agenda kulemu ekkanisa omuntu alemu okulabirira abaana be aba alemeddwa ekkanisa erimu abaana bw'olemu ab'omubiri bw'olemu abaana ab'entumbu ezo otyo tugambe bantumbu ezo bano si ba mwoyo betwogerako n'ekkanisa tugiggye mu by'omwoyo tuteeke wali another entity gwe bw'olemu okujjanjaba mukazi wo onojjanjaba otya abakazi abalala abakuŋŋaanidde mu kyaki laba oti musumba kanisa mukazi wa kristo yonna otyo kati weyantala ogamba yesu mpa owuwo mukulabirire gwe nsobola kati ng'owa yesu alimu n'abasajja olemeddwa mukazi wo ng'ogamba ono kyakula sajja annemye kati ate mukazi wa yesu alimu abasajja omukazi omu alimu abaana omukazi omu alimu abavubuka abaaka mulimu abavubuka abasooba ababumbujja ab'endeekya n'eggulo omukazi omu alimu abakadde alimu bamuzeeyi abatekyalina kye bamanyi omukazi omu tuli ku mukazi wa kristo pakeji y'omukazi wa kristo ekkanisa ejjuddemu abaakakyuka mukazi wa kristo waliwo egwe be baleese mu ye nga balalu babasibye emigwa bali ku njegere mu mukazi wa kristo mulimu abazze balabe oba byamagezi bakyuke ye kkanisa kati abagoba si lwafujjo tabagoba lwa bubi naye abalaga ti bw'oba olemeddwa okuteeminga akabuzi va ku mbwa va ku bintu ebirala bassebo ne bannyabo ono mukazi wa kristo tuli mu Befeso 5:3 soma this is a profound mystery but I am talking about Christ and the church kyaki buli weba mystery n'amaka gaba mystery ekintu kye bayita mystery kyama twabagambe bayibuli mu ebyama 18 mu byamu 18 bibiri byokka bye bitapateininga ku kyaki ebisigadde 16 bikwatagana ku kyaki kyokka buli kye bayita ekyama kitwala kubikkulirwa mwoyo mutukuvu n'akubikkulira n'otegeera kye bayita ekyama kati abasajja baffe tebajjula mwoyo naye batya okwogera nti bamujjula ne batafuna kubikkulirwa kati olw'okuba okubikkulirwa kutono bavuga ebifu ebbanga nga ddene mwoyo mutukuvu bamugoba mu ntebe tebaagala aloota tebaagala assa bunnabbi mu kyaki kasita bagoba obunnabbi mu kkanisa bagoba eriiso ly'ekkanisa
eriyinza okubalaba kati we baligoba tono kyavuga tugamba this is a mystery. A mystery. Era ku lwasatu mu olumu agamba for this reason a man will leave his father and mother and be united to his wife, and the two will become one flesh. Olw'ensonga eyo omukazi kyanaavanga aleka kitaawe nenyina omusajja n'aleka kitaawe nenyina neyeetaba n'omusajja we neyeetaba ne musajja we. Reason bino by'amagezi era n'abitunulira with bias. Olifa toyize bufumbo omanyi lwaki kubagamba musajja waba weetaaga okunnyonnyola kubanga ekiddako Kristo yali agenda okuleka kitaawe ajje yeetabe ne mukazi we ekkanisa setting kyava ekyuka kati ate mu physical setting mukazi yava ewaabwe najja ne yeetaba. Okalabye musumba kaakati Kristo olw'okuba wansi kigenda kwefuula kifuuke mu kyaki ne bagamba musajja. Musajja kyanaavanga aleka kitaawe ne nnyina n'avaayo najja ne yeetaba ne mukazi we. Soma. Olwasatu mu ebbiri n'alyoka agamba this is a profound mystery but I am talking about Christ and the church. N'agamba this is a profound mystery. A profound substance is that substance that is much established, confirmed, unshakable, cardinal. Kigambo ekyama ekitasagasagana. Kyagambye this is a profound mystery. Tyotyo nga Kristo the mysteries agambye Kristo ekyama kye kino omusajja kyaliva aleka kitaawe ne nnyina ne yeetaba ne mukazi we ne bataba babiri nate naye ne bafuuka omubiri gumu. Otyo nti ekyama nti bw'atyo asatu mu emu kati kyekiri kyebagenda nti Kristo ava mu ggulu yeetaba naffe n'atuyingiramu. This is a profound mystery, but I am talking about Christ and the church. But I am not talking about your carnal marriages. I am talking about Christ and the church. Oluddako n'aluwunzika ng'agamba however each one of you also must love his wife and he loves him as he loves himself, and the wife must respect her husband. Kati awo n'addamu ebbagereza nga buli omu amuwa ddute ng'akigeraageranya ku biri by'asoose nga omusajja bw'ayagala ekkanisa ng'omukazi ayina kugonda ng'ekkanisa bwegondera Kristo. Assignment nebeera clear, very clear, very clear. Gwe kwomanyira nti abasajja bamwe bali kano ekyo ekyama kibazibwalidde okumanya very clear. Bw'amala okigeraageranya bw'atyo nkanisa ne Kristo kaakati ng'okitegedde kiri kyokka mu Befeso toyinza kulowooza ku divorce. Era musumba waggulu akugamba nti Kristo gwe mutwe gw'omusajja, omusajja gwe mutwe gw'omukazi. Nga bw'oba tosubmitting eri Kristo, don't force your wife to submit to you. Oba toliiko mutwe omusajja bamala mussaako omutwe. Kristo omutwe gwa kkanisa. Kristo nga bw'ali omutwe gw'omusajja. Omusajja atalina Kristo taliiko mutwe. Lwaki? Bw'aba akyali mu nsi, bw'aba akyali mu nsi kazikiza, aliko akazikiza bwe kati si mutwe. Now ekkanisa lwaki agibagobako? Bwali mu Timoseewo tumaze okubuulira kyaki agamba bw'aba tosobola kujjanja Lunyiriri olwokuna 3 lutugambye he must manage his own family well. You must manage. You cannot even qualify to be a manager. If oteekwa okuba nga oli manager of your home. You manage something
ochikuma oyina managerial skills ezikola ewaka zezikola mu kanisa sezikola mu MTN mbwate zikole mu kanisa. Now you find all churches running to organizations, to institutions, occupy your skill. Bazilete mu church. Forbid. Tezikola skills zezi managing amaka. Zezi managing kanisa. Boli alimetwa amaka. Tomato ina skill. Wana chafudagamba manage as you manage your home. Siongera musumbo maliyo. Must manage his own family well and see that his children obey him with the proper respect. With the proper respect. I'm telling you, I'm ready not to minister. Depending, ndi ready okuliza ininga. Abana bange beononekera wempumulira forward. In fact, God changes not. Jesus is the same today, yesterday and forever. Twachimba teganiro bwerere. Abana bwe banjiwa ne bononeka mwe basajja mwe muve ku kanisa. Abana bwe baba yononeka manya gumula. Ofuna retirement. First retirement. Musumba alinganga ali kugundi. Tali kugundi, siri kugundi. Ndi mukuyimiriza wa Bible. Tuli mu last chance. Abasumba mu Uganda. Tetunatuuka na ku mukazi. Tukyali ku standard ya musajja. Tukyali ku standard ey'omusajja. He must manage his home, his family well. Ne batutemeramu. Ng'alina abaana batya Katonda. Mutabani wange ali wano. Gwe n'omalonjiwa ne munjiwa. Ne mwononeka. Just stop ministry. For what? Bino babitaddewo mbakulemera ne wemba kyalina ebyokwogera. Nfaaki. Nze byonna bye byasooka okunnemesa nze. Nga saagala kubeera pastor. Madamu nalina akamuwasa ayomberera ng'olukubakuba lwa Desemba. Naayitawo tamala alemera ku kintu ne mugamba nemeseza n'obuweereza kati. Nasazangamo n'enkuŋŋaana. Olwaki? Olw'amazima ge nali maze okutegeera. Naye mmwe abatalinamu kasonyi. Mwabaaki. Gwe bw'osoma Bayibuli owulire kuwaga heedi. Tolina na lwayita eyogera ku mwonoonyi. Eyagamba nti tobbanga. Yagamba nti muyina kuyuzaamu Pawulo ne mumugjamu. Katonda gwe yakozesa okuleyinga qualifications you don't qualify. N'olugendo lw'okugyamu Pawulo balutandikako ddase. Balutandika. Nawulira muzeeyi Kyasenga agamba juzi. Pawulo si ya Yesu yalina okweditinga Pawulo. Kati nga yawudde Bayibuli. Ate Pawulo yaliwa. Ebya Yesu bye biriwa n'ebya Pawulo. He spoke like a Muslim. Kati mukuye yani ayogera ku musajja Katonda. That is why you are ebyo kukankanirira okukwe kubaleetedde n'ebizibu. If you regard them to be perfect, one day omukulu oyo omuyaga nti oli ali ebisiyaga ffe tuli buliga tugoberera ate bagenda okunoonyereza ate butalya ate onaga nti ali amugamba mweyo yamubikkulidde bane twaswala vulugu ate okugira n'avaayo ne yeenenya ate n'atakomawo gye tuli kutwenenyeza. Kati mwe muli awo gadde ku musajja akutte ku mafuta mwejjeemu oluzikezike mubeere reasonable. Reason mugamba akwate empola. Bayibuli egambye nti abamu basaana kuboggolebwa na bukambwe. Bano abasajja betukutteko bakonjeera olugoye olugubye tebalukunya bwe bati. Oba n'oteeka mu washing machine nagira
no jamu no way olwo bakunya na chuma luiza n'okuyulika naye kama mbaya okukuba n'okuyulika bifaanagana musumba sebo agambye to manage your home ng'olina respectable children mwejje mbuweereza abaana oba babalemye mu byejjemu babalina common defeat omusumba agondi omunene w'abali bamulema n'omunene w'eno bamulema n'omunene w'eri bamulema kati olw'okuba balabanga watali balala katonda yabagoba tolaba mu contradictinga temulaba bwe mulwana temulaba bwe mwevuma katonda yabagoba olutalo luli bweru wa nyumba twagala kubagamba muli bweru sinze nabiwandiise tusoma bisome respectable children yongera osome with the proper respect. If anyone does not know how to manage his own family, if you don't know, how can he take care of God's church? Obanga family yekulemye omuli omwonoonyi omu obanga muzaala obutono bubiri ku busatu obwana busatu bukulemye oyina n'omwonoonyi omu ate ono ye wamulayirirako ono ye ne tusayininga of all sinners out of 1,000 sinners I will convert this one. Ono ye Yesu mute ono mute chocho mumpe ngenda mwekyusiza out of that 1,000 sinners nojjamu omwonoonyi omu Yesu nakkiriza n'amukuwa n'agamba nti agenze kweraliikirira byabba naye nze namukkiriza mu Bakoliso 7 yesebo okuva ku 28 nti yeraliikirira byabba no mbuna ye atannafumbirwa yeraliikirira bya mukama waffe kati bwe wamusaba mukama waffe eyali yamutandikako okumukyusa n'amukuteera bwe yamala omumukuteera no sayininga I'm going to be with this sinner onoomwagalanga nayekolanga bwentyo nga n'olyambedde omutwe nga kweguli onoomukuumanga mu bulungi ne mu bubi n'olayira ebintu 6 kakati 1 syllabus ne bagikuweraho onoomwagalanga byonna 6 biri mu kwagala kakati n'abatamanyi tebasomalanga na ku kirabo kya laavu batandise obiddukamu nze kyova laba ebyo saabirayira balayira kyo kakati abasumba batandise temulayira bubi mbu bayiyiza nnyo mbwe ekyamu bulungi n'omububi tukijje. There is a difference between a revelation and a composition. Olwo tugambe tutya nti mu bulungi mbu ayina kugamba mu bulamu ne mu bugagga ono naganda akolanga bwentyo bazuŋŋana. Olwo kye bayita obulamu kyeki? Obulamu nga talwala nga talwala obugagga nga tagenda kufuba tuba tugenze mu ggulu otyo basebo ne bannyabo ebintu 6 ebyo mu bulamu ne mu bulwadde mu bugagga ne mu bwavu mu bulungi ne mu bubi. Those 6 ingredients are in love. Love ey'obulungi ye love ey'omubiri. Yes sir. Love okusigala nga omwagala ne mu bubi kyekibala kyekibala yeeravu ya mukama waffe. There is no fruit which can stand uncontrasted. I'm teaching deep theology here. You are blessed, you people. Byonna byonna
Yes sir. A fruit erabikira mu contrast. Nti ekibala kirabikira mu opposite yakyo. Bw'ogamba ngenda mwagala mu bulungi bwokka oba togenda kubala kibala kyakwagala. Ebayibuli kyebuuza mu Matayo 5 ti bwe munaayagala abo ababaagala n'abantu ba Misiri tebakola bwe batyo. Even the pagans do that. Bwe munaayagalako abalungi bokka kyetuva tulayira nti n'embubi. Yesu kyekimunoonyesa ekibala ku muti nga si sizoni. Ku muti nga si sizoni. Kyayita out of season. Fruits are supposed to be born, are supposed to be yielded out of season. Kyekimunoonyesa ekibala ku muti n'agwetoola nga si season yakubala. Kyagamba etali season yakubala nga tewagalikika n'omwagala. Ng'oli tortured n'omwagala. Nakuvuma nojja ne apple nonyiikira kumwagala. Munnanga ate bikola nabikola. If you want to see the humblest woman, omuntu alina amaka agataliimu na nduulu na ndereetu, jangwe wange bwe nategeera ekyo nemmanya nyina okufuga amaka gange, nyina okufuga abaana bange era mbatuuza. Mwe mutabayigiriza bintu ebyawaggulu ennyo, mubayigiriza kugenda mu ggulu nga tannagenda mu ggulu. wano wamulemye oli mumutwala mu ggulu ne bukuba sama ne bugwa mu bukulu. Nga mu buto bwali mu mwoyo. Mu buto bwali mu bwoyo bwe bukula. Abamu basabisala miggo. Kaana kaba wali kaba kabongota. Sikate. Olwo temugenze mu Qur'ani. Qur'ani baba kubbe emiggo nga 10. Abo be mwereega nabo balina ne bamalayika baabwe abo abate nnyo. Ababalabirira ku lwabwe oli bubi. Muli bubi abasajja mmwe. Kale, who cannot manage his house well should not be a minister in the church. Engalo ezikwata ewaka ze zikwata abantu. Okusonyiwa mu bulumi endiga za fujjo, ekkanisa ejjudde fujjo erisinga eryawaka. Nze neewunya n'okwewunya. Bw'abanga olemeddwa mukazi wo gwe wakola naye endagaano, mwabonoonya abasigadde nga mutudde mu kyaki, mwabasigadde nga mutudde nga temulina newe mwasayininga, mwonoonyi munnammwe bamugobye nga mulaba era ne musigala nga mwebutisawo. Mwoyo yeyandeeta ng'ani akuleeta? Omwoyo mutukuvu ali simaati. Kubanga musumba omwana lwaki bakugamba nti bw'olemwa awaka, lwaki abuuziza ekibuuzo kino nti bw'olema okumanejinga awawaka, how will you take care of God's church? Ebya church abooluganda bwe tubeera awaka tuli ku it is irreversible. Muwala wange, omwana wange aba mwana wange, musaayi gwange, talifuna taata mulala ne bw'alikola atya. Naye ono omukulisitaayo alina ebbeetu okuba nti olwaleero nze muliisa ekigambo ekimuzimba. Naye amba mwoyo yaŋŋambye ŋŋende ewa musumba mukuye y'aba nsumba. Era sirina lukusa lukugaana ng'otambula ng'okola otya ng'ogenda. Naye ono owawaka ow'omu musaayi nga tolinawo okyukira bw'aba akulemye gw'otasobola kuzaalukuka, gw'otasobola kudduka, wawaka gw'obeera naye olina it is a must. Bw'alema weetantala otya kuba n'abatambuze abayise
family endala ezijjudde ebizibu. There is nothing called church apart from the families which have come together. Families, troubled families. Anti nabayo mu beginning Katonda takola ddwaliro bwe yateeka institutions ku nsi. Katonda teyateekawo government ku nsi. Katonda teyateekawo church ku nsi. Katonda ku lubereberye yateekawo family. N'amanya nti bw'obeera ne family olina ekkanisa. Bw'obeera ne family olina government. Bw'obeera ne family olina ensi, olina banka, olina biki byonna, olina amasomero. Bw'obeera ne family. Musoma sebo Timoseewo essula ey'okutaano layini ey'omunaana. Timoseewo 5 Timoseewo 5 ekisooka 5 layini ya 8. Timoseewo ekisooka 5 layini ya 8. Abooluganda nno lunyiri luzitowa lubalagala luulwo no lugamba ne muyiyo mwe luli. If anyone does not provide for his relatives and especially for his immediate family, he has denied the faith, and his worth is worse than unbeliever. Mama, ekyo tekibamala. Tekikumala okuva ku musumbawo. Tekikumala okuva mu kyakyo eyo n'ogenda mu ndala. Bagambye naye omuntu yenna bw'atamanya kujjanjaba bantu be ababe n'okusinga ab'omu nnyumba ye nga yeegaanye okukkiriza. He has denied the faith. Era nga ye mubi n'okusinga atakkiriza. Kati musumba levels inti omuntu bw'alemererwa okulabirira ab'omu nnyumba ye, abaana bakulemye okufuka, ebyobulokole baba bakugobye. You have denied the faith. Ebyobulokole si byakwogera bwogezi, si byakwogera, si lwani abiruddemu, si byafaayo. You have denied the faith. Oba obwegaanye kye bayita okwegaana okukkiriza. Nga tonnasomesa ku Peetero bwe yeegaana Yesu. Sooka olowooze ku kwegaana Yesu. Bayibuli kwegambye, those who have denied the faith are the ones who have failed to manage their homes. Musumba bwe bamala tugobayo mu kukkiriza ne batuleeta ku David dako yali badde y'abatakkiriza, kubanga leve ya waggulu y'abakkiriza, leve ya wansi y'abaweereza. Batujjeeri anti batujjeeyo eyo yonna ne tujja tugwa mu kiraasi y'ab'okukkiriza, kubanga tusigala ba le Christians eri yonna twawanuseeyo. Basebo ne bannyabo twazze twabagobye ku bwa bishop, obwa bishopu ne tuwanukayo ne tudda ku badiikoni ne tugoba. Si ffe Bayibuli qualifications ne zigoba n'osigala ku le Christians akkiriza Mukama waffe Yesu Kristo okubeera omulokozi we. Otyo batugamba bwe baleeta minzaani ya management of home, management of children, koomala ofeiringa bakujja ku levo y'abakkiriza le Christian ne bakutwala, simanyi bano bakummuzaawo, ne bakutwala ku levo y'abatakkiriza. Bwe bamala okutuusa ku levo y'abatakkiriza ne bagamba tagwanawo, ne bakuwanula ku levo y'abatakkiriza, ne bakuserengesa wansi w'ekibokisi. You are worse than a non-believer. Abatakkiriza n'obayisa oli wansi waabwe. Kyagambye oli mubi n'okusinga abatakkiriza. So you don't qualify okukulembera ba akabondo k'oku kyalo. Tokwalifyinga kubeera chairman ku kyalo. Bwe nakigerageranyako n'obufumbo bwa Bobi Wine, olwabawo abakazi akakajanja mukuyatusindise kati olwo tugende mu nsi, toli mu nsi, abakusinga mu nsi bakugyewo tokwata kubanze nali mbagerageranya Bobi Wine ne Papi kamiliyoni 8
ne bagaba basinga batya bemuyita abayaye okubeera n'amaka agali stable gwe ng'ozungana ne bayibuli kati bayibuli kyevu tegamba muli babi n'okusinga n'abatakkiriza kati bano baba kusinze nze birambo gye nali njogererako kati omwana akuba simu n'alopa ew'omukulu naye sebenkeranya nyina okukeera ku lediyo okinyonyola ennyo ate nze nyinyonnyola ebyolunyiriri nze awali olunyiriri sinnyonnyola you are worse nkuwa ne weesomerayo oli wadembe okubikkiriza oba obutabikkiriza bagambye n'abatakkiriza beesonyiwe vaawo genda wansi eri wuli asibyemu ebyagenze mmwe kasitamwaddira obulokozi ne mubufuula kyoganization kyo ne muteekako limited kasitamwabukola ebyo owuliranga ekintu kyo ate bw'okigeraageranya ne bali mujjukira matayo agamba atya musumba matayo 5:2 kitabo kya matayo abooluganda katuddemu tusome bayibuli bible study mwazigoba mu kkanisa obufumbo bwe tugenda butambula ne next week atabyagala toyina mutawaana na mutawaana matayo 5:2 olwabiri lugambye bwe luti for I tell you that unless your righteousness surpasses that of the Pharisees and the teachers of the law, you will certainly not enter the kingdom of heaven. Timazima mbagamba nti obutuukirivu bwammwe bwe butalisinga nnyo bwe muyita Abamisiri, bwe muyita Abafalisaayo, bwe muyita abayaaye, bwe butalisinga nnyo bwabwe temusobola kuyingira mu bwakabaka bwa muggulu. Wulira measuring read. Wulira the yardstick. Obutuukirivu bwaffe bwe butalisinga ate si kusinga businzi naye nnyo obwabo be mujeregerera nga bweyita omulokole nga ye tannabyeyita. Obutuukirivu bwammwe bwe butabasinga nnyo Yesu yagamba temusobola bino byava mu kamwa ke. Ku luno si Pawulo yagamba temuliyinza. Musumba okimanyi nti kiruma okuba nti gwe weeyita omukulisitaayo nga bayibuli ekugobye. Bayibuli ekugobye gwe nga weeyita bwe butalisuka kyokka ate wano bayibuli egambye atalabirira makage bo baba bakumaze dda bakusooseseeyo bagamba tuvi no labayo pastor abakkiriza ku level ya general level bakkiriza bovaawo olemereddwa amakaago twalirowoozezza tukusindike mbatakkiriza bw'otuuka mbatakkiriza bayibuli negamba beesonyiwe bakusinga nnyo baviire kirira wansi kati lakuteeka eri mu bataligenda mubwakabaka olemeddwa okwenkana wadde omufalisaayo yes wadde omusukka musumba Matayo 7:21 soma. Not everyone who says to me, Lord, Lord, will enter the kingdom of heaven, but only he who does the will of my Father who is in heaven. Wiru yinu transo gisoma. Wiru egambye bw'oba oli onaakulembera bw'oba onooba mulabirizi bino byebisanyirizo. Wiru egambye bw'oba olemereddwa amaka bino byebisanyizo. Wiru egambye si kugamba bugambi nti mukama waffe omanyi abalokole kati ate gwe otugeraganya ntya n'abatakkiriza ffe ng'abalokole tebayita bweyisi kyekiseera twagise last chance omanyi mulokoke olunyiriri luno tulukasuka nnyo kubakola ebyamagero naye bayibuli egambye many will say to me on that day ne bangamba kwolwo Lord, Lord, did we not prophesy in your name? Kati okulagula kuno nako kwe boogera ekigambo kulagula tekitegeeza nabbi kulaba biri mu maaso. Preaching is prophesying in your name, and in your name drive out demons. Kati olwo abamu ebyokugoba emizimu ne babivaako
mbukubanga bwogoba emizimu osobola okugoba emizimu naye nga tojja kuyingira ggulu buli gobala bagobya omuzimu ng'asoma banti bagoba mizimu naye eggulu tebaliiko and miracles ebyokukola ebyamagero ne babyesonyiwa nga omanyi abakola ebyamagero tebajja kugenda mu bwakabaka then I will tell them plainly, I never knew you. Sibamanyi. Away from me, you evildoers. Mwabakozi bobubi. Echimuita ochimugabisa tabamanyi. They were beneath, in front. Ngabaguddeyo deri. Naye nga bali maaso. Wagwira maaso. Bayibuli egamba bali ku mulyango tebayingira ate tebafuluma. Basebo ne banyabo amaka kintu kikulu. Amaka si makanga bembirowooza. Buli mulokole yenna muyingira mu kintu kino nga mwanguyiriza nga mulayira mwanguyiriza kubanga olengera mwane munu nakolanga bwentyo mukama nga mbezi wange help me God. Nodduka nogenda oyaka sex akuli bubi. Naye a home is the word home is deeper. The word home means resting. It is deeper than you take it to be. A family, it is an institution. It is an institution. It is believed everywhere, accepted by every land person, by recognizable people. A home is an institution. An institution is a training ground. A home must be a training ground. Whoever comes in the home must train, must do a certain training. Your wife must be trained. They train her. Ngachali wawe natuka wano no mwongera ekikuyisa master sirwa kuboli kadi za matatu ntyo bakubawo naga mpesanvu manya mpa mutima mpa mutima ekikuyisa master because of your position, because of your responsibility. A master must be able to teach. A master must be able to handle the followers. A master must train and pass out. A master must discipline wisely. A master must guide. A master must control. Era kituyisa kadi erimu matatu gye bayita master bw'ogisuulawo okontrolinga omuzannyo. Controller. Harati gwe Bible yegamba batuyite master mu Luzungu. Yes, Bible wegamba. Nti Sala bwe yayagala nnyo. Mu Petero ekisooka 3:7. Nti bwatyo 3:5. Nti bwatyo Sala bwe yawuliranga Ibulayimu era n'asalawo okumuyitanga mukama we. Oyinza ogiwaayiriza. Sisobola. Petero ekisooka 3:5 n'awaayiriza ebirala naye katugisome bweba weeri kati. For this is the way the holy women of the past who put their hope in God used to make themselves beautiful. They were submissive to their own husbands, like Sarah, who obeyed Abraham and called him her master. Yes, sir. Yamita master. Sikulowooza bapite master. Ate akagambo own. Mukegendereze. Is her own husband. Kubanga Jesus is a husband. Yes. But not her own. Kati Bible cheve gamba your own, the one you owned, the one you possess. Guwo. Basebo ne banyabo twagala kulangirira maaso gammwe. Wano wokanga tunagenda na ku divorce. Nti omuntu yenna okudivorcinga omukazi aba yakulema emyaka 10 emabega. Bonna abakazi be mugamba
namukwatidde mu bwenzi yabbye yakoze bw'ati aba takoze kwolwo aba yakulema okumanaginga therefore you don't qualify ebifuga ekkanisa musumba managerial skills ezewaka tuzijja mu institution engeri gye tumanaginga eri awaka tuzijja mu institute gye bayita home gye bayita amaka naffe tuba tuyiga buyizi. yes we are learners we are students naffe tuyiga kubanga gwe kuba gusoose kubanga musumba yensonga lwaki tubawa certificate bwe mumala okukuba ebirayiro osomye kubanga ffe tukkiriza we walk by faith ekosi ewedde you will pass buli liteeke buli kibuuzo ekinaakulema kiddemu paka lw'okiyita kiddemu try and error era tutera ne tugamba nti ekitutwala mu bufumbo the biggest work to do there is to learn each other. To learn yemu ku topic ekulembedde eri compulsory to learn each other. What we call learning each other is acquiring managerial skills. Bw'oba ofuga bulungi ennyumba yo mukama kyaffe abanga akulonda n'akuleeta kyova olaba abasajja bano bakyejjako ne bejjako batume okeberwa agamba wange bwe kiba kyekyo si kirungi omuntu okuwasa ebibala bijja gaana ne basigala nga beeralikira bya mukama waffe naye wano kumanaginga birowoozo olina okumanaginga omukazi kumanaginga abaana okwemanaginga omubiri gwo bw'omala obimanaginga awo n'okwalifyinga okumanaginga ekkanisa kubanga when you manage yourself tomorrow you will be able to manage another self. Okay. A woman. Osooka kwemanaginga n'osobola okumanaginga omulala ye mukyala. Ye mukyala. Then God blesses you. Mukama n'aleeta omukisa. With either one self or two selves nga bw'oba tozadde balongo. Bw'oba ozadde balongo. N'aleetayo omulala omu oba babiri omulundi gumu. Ezo selves. Kati nze when I managed myself n'enjiga kye bayita self control God gave me another self ng'ate ye naye nalimu nga lwe neetaaga nga bwe namanaginga omubiri okumanaginga madamu ne mumanaginga able with intellectual spiritual with skills special abilities nga bwe nsaba n'omwoyo omutukufu bwe nasobola katonda nampa omu ne tumanaginga akaana kaffe n'atwongera kati bw'alabye tumanaginga managerial skills zeeyongera nga bwe twegayira omwoyo omutukufu n'atwongera tulina 12 selves kakati ezo selves kyangu nnyo katonda okundakira okumanaginga kati kyaki kyangu nnyo why nanyongera selves nakwongerako lwaki kyaki enyiiza kyaki buli omu abayagala oddemu ebibulooto bye kyaki etawaanya kyaki ebonyaabonya kyaki tekubalirira nga bw'olaba era madamu omukazi bw'omugamba nti siyina ssente n'ajja nagamba tugulireyo ku mpuuta saafunye okay n'addayo ayi bw'ayizaawo akaseera n'agamba mugende mugalikitamu ensenene ziizo ziri tewabadde na za mpuuta tewafunye za mpuuta nva tugenda kulya maluma zenva ndala kati nsenene zezizze namugambye sirina ssente n'addayo omutembeyi n'ayitawo wagamba wetulaba ebikoyi tukuyite omutembeyi wuno mutembeyi jangu nomuganda neeza ebikoyi mugende muzukuse kitammwe omutembeyi nomuganda gesina ssente neeza ekikoyi kati bo bamanyi kisente ozikola nambe ez'empuuta zijirako ekitwe ky'empuuta ziri ez'empuuta zezibadde zakoze ki zaweddewo kyaki bweba kyaki obagamba nti nkooye ne bajja nagane kino kirooto
no gamba nkoye kituufu omalo basabira nga obasabise mu general service no saba n'olumu n'obasaako n'emikono n'obasiiga n'amafuna n'okakasa nti at least wali afuluma nga simutadde mukono mu kyenyi oba otuula mu katebe bwati n'amusumba wano teeka omukono wa ng'obasabidde entuyo zikolera owulira okooye eddoboozi likubye buli wetusiiga amafuta ku kyaki nfunayo abaweranga aga abazze mbaddemu nze obaddemu ng'ate obedako oli ku kituuti otyo kiri wabadde papa nziramu kaakati ye kyaki kati waba tewafuna training eri waka kugumiikiriza mwe mwebaze ne Katonda oba oyina omukazi nga muzibu I miss a woman like Stella ki Nyanzi yakulembera mbazibu yandinkamudde bulungi nenvaamu omubisi nenzira enkulu nenga mpaka we nandi manages ate nantwala kuleva eddako kuba kati owange ye namugonza nga simukubye nga siraja mukoze my wife simusigiteka muroko naye tagikebera mukyala wange muzija n'omuntu mu mmotoka nga muwala netujja ate tufuddeyo naye mu mmotoka netwogerera mu mmotoka kubanga bwensangawo kansolinga nangamba bwedde akwagala muganda naye bajja tukwata ti obudde bugenze tuula mu mmotoka netugenda nga mbuulira ebizibu bye bwe mutuuse ewaka netutayingira abo abaana ne bagulawo galaki netupakinga mu lujja netwogerera essaawa ennungi ndikundika mpala mukyala wange naavaayo najja n'atubuuzaako mu mmotoka bw'atubuuzaako n'addayo n'oli ng'amubuuzizza tambuuza kirala tisebo oyo tumuyita tutya tambuuza kirala nze nnyina okukwanjulira n'addayo bw'aba wakubuuza kirala ekikwatagana n'omugenyi muteereddeyo akatunda oba naŋŋamba muteereko kyayi oba butunda tagenda kunywa tagenda mangu mami teweetawaanya ŋŋenda mangu bw'oba si kyo n'abuuza agenda kusula mwalire amutegekerawo okwebaka byabuuza wano weejogerera waliwo abasuzeeko ewange bano bamanyi nammwe abawala b'oku kyaki mukimanyi kakati bano nno abakazi ab'ebbuba ne bagalira munno kimuluma muli munno kuba baddira obunafu bwabwe ne babusiiga ng'ebizigo no ye yayiga my husband is a man of the people, for the people, by the people, and the people, with the people, all of the people. Nze nika demokrasi nyina WhatsApp groups hemba kubanga ndi wakubeera mu group nze wandi ntadde mu toba wano bali tubuzizanga demokrasi kyekinga twala pasa mkuye gwe bakubuzanga what is democracy is mukuyejera tutemutawanya zunguluzi yesebo so mikwano kikyemba gamba bwe na managing oyo na managinga bu managinzi kwamwe mulowooza bamwe bebabyenyo n'otwala olugamba akola nagenda bwe nasooka ng'ojo omulopa ndopa Pastor Semakula nga oyagala yabamu kufugira nga mukambwe nnyo omuwala oyo nga mukambwe ayinza okukwata simu kyoguze yebbeyi ekibode kyemmanga eri simu eyebbeyi kyoguze mbwamuvumye ombwamugambye bubi n'agikubira bishop musumba omuweereza we mbugoyitwa muweereza nga muweereza muki nga nvumye nga muweereza ono bishop n'abuza muweereza ki mukuye bwe yamalanga ng'akubye essimu yo ku datawo kugundiwo gweyatayimuwo n'agiteekawo n'agikuba kati mwe munyumyaki ng'amaze okutwalayo message etuuse naye leero tessanyu
ne batogerera ku ssimu owulira essanyu obuteefu oba ne waba yeralikiridde nze nnoonya ne waba ina ekimunyiziza nze nnoonya what's wrong paka bwakimbuulira ne musaba amanyi ne tumaliza nga tusanyuse nga tuseka nga tunyumirwa ne mweyongerayo. People change. Kati awo nze Mukama anzikiriza okumpa basebo ne banya bakamba buli eno kano nze nali njaka body lasting nga sinawasa nga njaka okwako okw'omubiri self esookerwako eno ng'ennemye ng'akayumba katabuka naye nga ndi mugezi mu byawandiikibwa nga nagenda mu Manila n'ensoma mu theological college kakati nga nyina amagezi mu byawandiikibwa naye we nayakira n'entandika Bible college naye nga njaka mu mubiri. Katonda mugezi Bible school Katonda teyaleeta muwala n'omu n'aleeta basajja bokka nga alaba taleeta mwana we muwala mu muliro. Munnange bwe namala okufuga self n'enjiga naye bafuga Bible college neeyongeramu. Olwaleero Bible college erimu abaana abawala abajjudde empisa. Abayizi bali 105 mu Bible school Harvest Bible University. Yes sir. Mulimu abawala be basinga obungi, mulimu abakyala ab'ekitiibwa, mwebali naye si bawadde n'akalowoozo bonna ndaba bulabe nga basanyukidde kyekimu. I don't kakati awo osangira abasumba daga twogera amazima ddala yogera amazima. Waliwo ne yagamba omuntu yenna bw'agambanga nti ye bw'alaba omukazi tamwegomba aba akulimba gwe wali malaya. Ffe si bwe bunafu bwaffe. You were a sexual maniac. People change. Katonda tayinza tulagira kintu kiri impossible. Mukkirize nti buno bunafu weetaaga kulwana nabwo obuwangule n'amaka bwe gali bw'ogawangula n'abaana n'obawangula. Mukama ng'akwesigisa ebinene omwesigwa mu kitono ne mu kinene. Yagala mukazi wo mpaka lw'anaakyuka. Love abaana mubawulirize. Abantu tebamanyira kumanya lwaki mpulira abaana bange. Parenting yokka mwetaaga mu pastor musoka asomese parenting. You need parenting. Nze abaana bwajja era abantu omu banyiigira n'okunyiigira ndooza. Bw'aba ayagala daddy I stop what I'm doing. Sikusindika eri era kabe mama wabwe naga dayo mugamba no tumufune najja n'ayitawo bambuuza buli kintu kyonna ekyamagezi n'ekyobusiru bazanya ne daddy. Juzi mbatudde wano abantu we bali bangi weeks bbiri eziyise dota wange n'aveeri ndi mu bantu yava mabeganga bonna alabawo abantu bonna n'abakola bwati mbu basirike ajja asooba my daughter nanva emabega nankwata bwali n'agamba teeba mu bwongo bwange teyayogera ddoboozi naye abala ne baŋŋamba muteeba embu nemmanya teri ayinza kikola ateeka okuba mwana wange nempulira ebigalo nemŋŋamba ono Melody. Hey my God, daddy you know me. Banange daddy you know me better than everybody. Ekyo kyokka we hugged. Essanyu ne libaawo ne mugamba nnyina be ndi nabo. Give me time. Nampa obudde. Kakati love protects. Naye gwe namukutte n'omusajja. You don't love her. You don't love her. Baba kwate. My meaning, you don't love that woman. Love protects. Love protects.
era abasumba mwenna nga maliriza kino nga tukimaliriza buli eyalemu omukazi muve ku mukazi wa Kristo gwe bayita ekkanisa musigale ku media zammwe mukubire okwenduulu zammwe n'okulekana. You may shout and shout, but if the home buli musumba omukeberere ku maka buli musumba omukeberere ku mukazi we n'abaana be n'ebisaanyizo by'omukyala w'omusumba twabyogedde nabyo kwebiri ku lisiti kwa ne bakyala babasumba kwebali okwo kwebali bali ku kimu pastor bagambe preach it namwe kenyini you need to qualify to be wives of the bishops, our pastors and deacons. Gwe mufubeko mukyuse mpaka bwana afuuka bine ebintu bikulu bye tubagamba bwe tubanga waliyo obulokozi teriyo obulokozi kusukaawo. Mujja kulaba nga tugenze mu maaso mujja kukiraba nga tugenze mu maaso mujja kulaba revival naye mwe muddawo send revival Lord send revival to me muve mu byokwerimba amaziga agajja ennyo okukaaba ennyo okwekoza ennyo okupretendinga okwefuula abava mu ggulu okujja mu kyaki nga mulinga abatonyi obutonyi nga bajedayi okuyiya ensolooza y'ebirabo okupanga ebirooto ebyo byonna mu kyaki mulimu abantu abagezi nga bwe mubuuza kyawandiikibwawa ebyo bibuuza mu guno omulembe omulabufu ng'obuuza kyawandiikibuli how far ogigenzeewa wama abadde obikkulaki otyo. In the same way, their wives are to be women worth of respect. They should be women worth of respect. Nga namwe bakabasumba mwetekamu ekitiibwa bw'oba tokyessaamu tokibanja. Respect is commanded, respect is not demanded. And it is expressed. The expression of respect is a reflection from the one who demands it, who requires it. Muko musumba nga tonnayagala bakuyite mami, nga tonnayagala bakuyite mother number one, nga tonnayagala bakuyite mama w'ekisibo kyonna, mama kanisa, nga tonnayagala bakuyite namba 2, Mrs. Archbishop oba Mrs. Archbishop oba Mrs. Apostle oba Mrs. Cardinal oba Mrs. Deacon, kubanga ebitiibwa byonna banna gwe bwe kikwatirayo tonyiiga. Ffe tusomesa Bible kuba byonna mwabyewa ebya Bible bwe byaggwawo ne mulumba professionals tunatera okufuna abayinjiniya abasumba sebo bagenda kufuuka bayinginiya abasawo bo bafunyise abasawo balabise kati ekiddako engineers ebinaddako architect jakulya dentist ba professor webali bo webali Uganda gwe nalye Kenya nga bijjuddeeyo nga ina abantu babiri nga naye Archbishop ate wa Kenya jetubiyoola kiri mu kitundu bakita Kibera. His Eminence dini soko some qualities tugalewo qualities z'abakyala worthy of respect, not malicious talkers. Ebyo gogendo pinyonyola malicious talkers, omuntu alina malisi ajja n'ayogera ebintu nga bya bulimba, ajja mu lukiiko lw'abakyala banne n'abannyonnyola bwe yasanze Pastor Sakira n'akawala, era akawala ako yabalabidde ddala era we naguddewo olugi bwetu ne beekanga n'annyonnyola ebintu naye nga naye akimanyidde ddala nti byayogera bya bulimba. Naye kyanoonya kiba kimu, bano bakyawa ono gwayogerako bamulwanireko olutalo bamugobe ku bbaawe, era obasanga nga lwaki awo
mchala ekifo ky'emmotoka ekyo makali mchala mkuye yali badde atuulawo. You don't know. Omunene atatuula maaso lwakuba mwe bwavu mwava wabi. Kwegenda mu mawanga agasinga kati wano Nigeria etusingako. Mu Nigeria tebabatuuza maaso. Abanene tebatula maaso ba igwe. Mabega. President Museveni abantu abategedde ebitiibwa kuba yakiwoomeddwa emyaka 38 gyonna akyaleeta simanyi naye atuula mabega. Real women sit behind. Kati ate mmwe bamukuumuule mmwe mwagala banuma asobole sekulabe kumbe mwaka you are protecting your husband. Mbombeere kumpi mu lubirizi lwange nammwe tikanyini oho mukazi yennyini abeerayo bosi n'avuga okujja nga yamugambye tuula wano tunyumye vaayo eyo naye bwe kiba bya kitiibwa kiri mabega. Okay, ekirala abakyala balina okubeera temperate nga tebanyiiganyiiga nga bafuga obusungu bwabwe tebajjaako waya bakakamu bateefu nemwekyanga bintu ebitonotono n'onyiiga. tulabyeko bakyala babasumba abalinnyo ebituuti ne bakuba abasumba empi ne babakwata amataayi ne babakwata ettaayi. Tulabye ku bakyala babasumba buli kwalaba alina akabina akenkana ng'akake abalowooza kajja kukema omusumba n'atulugunya mpaka bwaddukawo ng'alinga agamba nti ye yakozesa akako okukema omusumba. So n'olwekyo abalina nga abagenda okukozesa approach gye yakozesa abalina obbagobawo. nkugambye abaana n'amala jja nga yenna agonze nedda pasita tubalabye bannange effujjo liri n'amuboggolera kati yeegonzaamu ki? Effujjo liri mu baka abasumba ezo qualities zammwe. Mwana omu yakola statement mu kanisa ey'omukyalo eyo yongera otusabirako tugobye buli muzimu ku kyaki naye wasigaddewo omuzimu gumu. Muzimu ki? Ogwa mukyala musu. Kakati buliriza bwe batuukira n'obayita emizimu kati nammwe baka abasumba qualities zizo ziri nnya nnya zokka 1 2 3 4. Make sure you qualify. Okay, temperate and trustworthy in everything. Trustworthy in everything. Kabesigwa. Naye bawalana baka abasumba okiba ojjukira mukyala musumba mwaka 2017 eyakwata sente zaali zagula poloti ya ttaka ya kanisa n'azijjayo n'azitwala n'agenda akyakalamu. N'azikyakalamu. Nabula n'okubula ne tumusabira ne twegayirira. Kyaki ezizo zonna ne ziyingira mu kusaba n'okusiiba. Nze awo nno we namanyira ekibuuzo kiri mwawe bwe mwe mutukuvu we mwakkiriza. Lwaki mukyala w'omusumba ku lw'essalaamu oba eyo yakwata ssente n'agenda n'akyakala eza kyaki n'abula ewaka ne yeewamba. Ne yeewamba. Banga yali season ya kuwamba. Yali ya season. Amakanisa kagasabe. Fenna abayita ob'omwoyo tewali yakibikkulirwa. Nti omukazi atuzanyira ku bwongo. Ekibba batukituuse. Bassebo ne bannyabo bakyala babasumba mwetereze. Kubanga walimu abalala nga ayagala baya abasinga yekka. N'oleeta emmotoka efaana eyabba lutalo. Bw'oyambala n'obwo obujulizi nti wafunye ennyumba endala lutalo era abala bavuganya bba yayagalanga ne mmala nzija ne ŋŋamba nti pasa mukuye neebaza mukama bibale kunsabira nga bba waali n'ogamba neebaza mukama olwa pasita gundi ye yansabidde nga gwayogerako wa wansi gwe todda obujja okaayana entalo. Gwokimanyi tulina ebintu bingi bye tunyenya abasumba naye nga bakabipika bakyala be babapika mwena ne mukomola. Bakyala be babapika omusajja mukomole era mpaka wakomola. Abakazi b'abasumba babavuga bubi nnyo bwe babavuga n'olaba ebisajja byattu bonna babavuga
bannange na kino nkibabulira, stop being romantic in God's services. Amaka gabalemye romance adeeka mu bisenge ku church tuweereze abantu banonye service. Tewabawo kyemutulaga, ffe tumanyi ebyama nti you quarrel, you fight. Kaja tebatuka ku bituuti kanyanize era pastor nze negeneza nnyo omuntu eyeepiisuula mu bantu. Somewhere omuntu abeera ne kikavala nga weepiisuula mu bantu nga olaga ensi yonna nti weewaawo era mirembe amiina. Wiba biri amiina era biba amiina, tekirina necessity ekuleeta kweyulisa. Romance tuli ku mutimbagano. Kati abaga kagudde ku mutimbagano. Nemwepakisi nemuweereza ebifaananyi mubula kwegatta. Bannange pornography gwe muvumirira, abasumba muve ku porn ayina introduction. The introduction to pornography is being romantic in church, romantic on posters, romantic in public, romantic nga mweyanjula. Kanyanize mwani wange nemwekuba bupeke temuyinza kubuzaabuza nsi. I'm telling you, tekisoboka. Ebyo ebintu mubyejeeko. Juzi omwana ali aŋŋamba ankube posta, ankube ekifaananyi tetuvayiwe batukube mbo kigende ku posti nemugamba ng'omanya ngudde. Awo nja kuba ngudde ntya kati byakubya kubanga bamanyi obiteekayo. Abo bazanyira nnyo ku masimu abaana bamanyi okuba obwana bwange bujjeemu engoye buli bwere osanga ku Facebook. Kati ebintu ebyo mwejjeeko romantic ebyokwakisa abantu kubanga mu church mose busingo ne buwuliranga buli ku kiwubaalo ne buwuliranga bugamba bamala abasumba gwe kimanyi toteekeddwa mu ethics z'ekisumba kuyuza tipi nga kyakyeraba. Ogenda mukabuyonjo ezo sebo bwe tuba tusomesa gundi nga tusomesa how to preach. Tetukkiriza kwogera nga wekwatakwata fly atuba okiragira oti wonyolanyola. Muyina ebintu byemukolakola, you pick yourself ng'osika empale ng'osika fly. Kakati ebyo nali tubisomesa. Ebyo namwe mugendera olulimi oluwemuzi, omuntu nayimirira ku kituuti nawemula officially. Bayibuli kyegamba ebigambo bwe bityo tebiyitanga n'okuyita obuyisi mu kamwa kammwe. So tuli last chance. Nsumba wunzika abantu. Next week tugenda ku Matayo 19. Okuba abakazi gyekiri. Bw'ogoba toddamu kuwasa oddamu. Empeta mweri mu Bayibuli eyina makulu ki? Ekirala kyekirala ogatta kyekirala certificate kulayira mu Bayibuli. Abanoonya twagala okuntu okwo tukutayize bwe tuti kidoctrine kyonna tukibafungulire muno mu Bayibuli zonna. Ffe tukibateeraawo bwe tuba baakufa tufe tuwumule ng'ogwo tugukoze. Awo tulinde empeera nga tukoze. Thank you very much. Njagala kusabako nammwe naye nga sinnasaba. Bwe wabaayo omuntu yenna oyagala kutandika bupya, there is a chance.
obulokozi si bwa knockout. You have an opportunity to restart, to reset the church management, to reset the family. Engeri family jete nafa mwabatana damu kuwasa ocha inayo mukisa nabadamu okuwasa ocha sobola okwetika kakazako noga tugende nkutwala nogera nokonkone wabo noga nzute mtu amewuyo mbasasudeyo ne sente ocha sobola okazayo muchache waffe waliwo abayawukana ne baddamu okusinkana after about 27 years. After 27 years, marriage neddawo. Can you imagine? Oliwayo ki? Bible yegamba oliwayo ki okununula obulamu bwo? Tulyegeraageranya tutya n'abantu. Tulyegeraageranya tutya n'abasajja ba Ibulayimu. Tulyegeraageranya tutya n'omusajja yawaayo omwana we ne bamusala. Yali ani oyo? Yefusa. Baba betugenda nabo mu ggulu. Bannange muliwaayo ki abasumba? Tuliwaayo ki? Temugambwako buli abagambako ye mubi kakyera ogenda kuwulira nga batandise mu kuyeyayonooneka. Oli yayonoonese. Kandi ate baliyogedde ki nga baagala okubikkirira ekintu kyabwe? Muyina kukyuka bukyusi. Otherwise bwe nsigala nga ndi mulamu, I will prove to the world tisayonooneka. Kubanga buli kyoyogerako nga bagamba yayingidde mu beekisa kyafuuka kivumo. Tebakulimba. Bo bali muki? Tebakulimbira obwereere. So bw'aba yagala kuddamu kulokoka, ddamu ebigambo bino. Gamba ntya Yesu. Olwaleero nzikiriza n'omutima gwange okutandika bupya. Nzikiriza okujjulula ebintu byonna kwe mbadde mpaalira. Ntandika ebipya. Era njatula kati ndokokedde ddala. Nyamba okutuuka kutegeerera ddala amazima. Mpa omwoyo wo omutukuvu annuŋŋamyenga. Weebale Yesu, ndokokedde ddala. Nyweza amannya gange mu kitabo ky'obulamu. Weebale Mukama. Kati mbasabira, Taata, nsabira abasumba bonna obwana bw'abatabukako, bwana bwabwe nga bwa ffujjo. Nkwagayiridde, it is not too late. They can call their children and embrace them and restart. Nga tebanna abakristaayo nga tebanneekaka bakugoba basajja Mukama bataasi. Obayitira abaana baabwe, okomyewo emitima gy'abaana eri bakitaabwe n'emitima gy'abakitaabwe eri abaana. Babe embracing olwo tube n'omusumba. Olwo abanseba n'abasumba. Kikole Mukama. Nkwegayidde kikole Kabaka w'abakabaka. Katonda wange, nsabira baka abasumba bataasa olugezigezi naawe bakuleeta bulesi. Sigwe kanisa, naawe oli mukristaayo. Kwegayidde baleme okuyita we bateekeddwa. Baleme okuyita we balina okukoma. Bawe ekisa bakakane. Bakakane mu bukakkamu. Kyova olaba amakanisa agamu gaabagana n'okwogera. Lwa butasobola kwefuga tolina control. All of the pretense, all of the romance, obwenzi bwonna. Mbasabira bawabule baba baabwe. Tobalabye abeeregera ku bituuti. Lwakuromansinga okwekanga nga atabuse. Abaana ba kamera ne babatunuzaamu. Fly yonna n'etaama ebintu byonna tuswaluka ne tutta ne buka.
yamba abasajja abo mukama waliwo juze yatumira ekisibo mukisi wana another buli omukisi nga akulira tazoze bategeka olita tutera mukazi we bisingo ne bigenda bigwira abaana bakaba nabo ne bibasinanula omumwanga chapati mukama tutase ku basajja babeewo okusoma n'okutegeera n'okulabuka bantu beetereze sabira abakyala sabira abasajja abo mukama amalala okulumbala obutiibwatiibwa byonna babiteeke wansi balunde ekisibo kyo mu bwetowaze mu bukakkamu tuleme kwerabira gye tuvudde mukama neerabira ntya envunza ezannuma neerabira ntya mugwalo gye nava neerabira ntya nyiza ntya okwerabira ku street kwe nali tuyambe tuleme kwerabira byonna tubisabye taata nga tukkiriza okuyita mu linnya erya Yesu Kristo mukama waffe amen. God bless you. Bwabayo well wisher, you pray for us. Pray for us. Tusigalega kwe tuli kumpewo tusabire byonna tubikola kulwa Kristo. Be blessed.